Yenze Dirisa Musuuza wammwe, mukwano gwammwe, muganda wammwe owa bulijjo. Ani akujubisizza, mwana wa maama? Bino mbyogera kuba you are my brother. I know you know that, and I know where we came from, and you also know where we came from. Ate kyosinga okumanyako nti nze ebiseera ebisinga am not fake. Ebiseera ebisinga mbeera real. Mu byenawulidde, kyasinza okunkwatako, nogamba nti ngenda kuyirawo NRM omubiri. Tonnaba kugamba nti ogenda kugiyirawo mubiri, sooka otunule, kozesa ekitangaaza, otunule, okimanyi buli kimu mbadde nga nkyogera naawe. Kati bwe nkulaba nga oyina ekinnya kyogwamu, mba sisobola kusigalayo nentuula nensirika busirisi nenkuwokinga. Wagambye ogenda kuyiwawo omubiri, ogenda kuyirawo NRM omubiri. Muganda wange, omanyi omubiri gwe tuyiyeewo? Leero ekindeese, ensonga zemumanyidde ddala nga mwe muli amaaka audio akaliikinze era ne kavaamu attention eyatuuse ku sseeryo. Mikwano gyange abadde bancontacting ab'enjawulo nga baŋŋamba ekigambo kimu nti sirika. Ekigambo ekyo sirika, sirika, sirika kyekyanzigyeyo, kuba kyandaze nti tuli mu buzibu obw'amaanyi. I cannot ignore you. Neŋŋaaka nsirike, sigenda kwogera kintu kyonna ku nsonga eyakutte ku ggwanga lyonna. I have to speak up. I'm here. So banange, nja kusanyuka nnyo senga muba bakkakkamu ne mumpulirizaako, then oluvannyuma ne munyombesa oba ne mumpabula. Mbadde nsaba buli omu akkakkanye obusungu bwe, abanyivu mukakkanye emotions nga nange bwe nakkakanye. Mumpulirizeeko, please listen to me. Bwe munaamala okumpuliriza, then abasasulwa okuvuma musobola okugenda mu maaso, naye n'abo ababadde bakwatiddwako ne muyomba oba ne muvuma olwakuba nti no mwanyiize mwate, nsaba mubeere bakulu nnyo mu nsonga eno, kuba njagala mukwate ne peeni. Nze mu Uganda muno bwe nazaalibwamu, nazaalibwamu nyina ensonga. Mukama Katonda yalina ensonga lwaki saazaalibwa Zambia oba Malawi oba Tanzania, nenzaalibwa Uganda, Masaka, nsobole okugatta ku Buganda ne Masaka ne Uganda okutwaliza awamu. Era ensonga lwaki ndi kyendi, because I know where I came from and that's where I'm gonna go after all this, gye balinziika. Ngenda kwogera ebigambo bino nga sitidde, nga neesigama ku ddaala ery'obusiraamu obutabuswaza. Ngenda kwogera amazima meereere. Ikurani endi wano. Nazaalibwa kwongera ku Uganda, saazaalibwa kutoola ku Uganda. Omusajja yaleakinga voice note eyo atera nnyo okunkubira ne tunyumya ku busiraamu, kuba musiraamu, ne tunyumya ne ku politics, kubanga ffenna tuli bakulembeze. Nze naawe alaba, buli omu mukulembeze mu ngeri ye. Osobola okuba nga okulembera famire yo, ne bw'oba tolina famire osobola okuba nga okulembera obulamu bwo. Tunyumya n'omusajja oyo emirundi mingi ku bintu ebyenjawulo. Sometimes we disagree, and I think most of the times we disagree, but we remain friends, kuba ffenna tuli basiraamu and we believe in Allah subhanallah and we believe in God, same as to other many people benjogera nabo. Sometimes we agree or we disagree, but we agree to disagree, and that's why I deal with them, because they are intellectuals, they are smart, bamanyi nti n'obuntu n'omuntu. Voice note oyo yagenda okujja nga ndi frustrated, nga nyina ennaku ku mutima, nga nyina obusungu bungi. Nze Mukama yantonda nga ndi short tempered. Obusungu bwange bujja mangu, ate obusungu bwange bugenda mangu, and I forgive so quickly. So yagenda okunkubira nga nyina byendabye bwe nsinziira ku bizze binkolebwa. Mbutuufu navaako buviwaya, naye nga y'omu ku bantu ba die-hard ba Bobi Wine nga nange bwe nti. Eno call nali nkubira omuntu. I was calling someone. We were talking to I was talking to a friend about our friend that we all love and support, Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. I really do respect Bobi Wine, era naye akimanyi. Njagala nnyo Bobi Wine, era naye akimanyi. Mu 2007 Bwe nali ngenda okuyingira local karaoke competition ezategekebwa Straka Mwezi ne Rwamit Miles, mu bayimbi bonna abajjudde Uganda, nakwata neŋŋenda nengula teepu ya Bobi Wine wendi, nenkwata oluyimba lwe lwe nagenda nenyimba mu competition. Mukama yanyamba, Bobi Wine najja. Nalunda Bobi Wine okulaba nga mujjako at least autograph, era nagifuna. That's how much I love this person. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda, gye ndowooza nti obwenkanya butono mu mitendera egimu, teri yandagira, ne Bobi Wine teyandagirako, wabula nakwatibwako ng'omuntu nensobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo yendowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Nyina ekibuuzo: mwali mupuliddeko nga nfiisa obukulembeze bwa Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga ŋŋamba nti temulonda Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga nwanisa enteekateeka ze? Mwali mumpuliddeko nga muddi campaigninga? No. Naye there is something behind all that, and that's what I was complaining about. I was crying for justice from the person I really do love, because I feel betrayed as a person. Nze nga Kenzo, bwe mba ngoberera omuntu, simugoberera ngaagoberera Buddha. No, ngoberera omu, Allah subhanallah, kubanga ebintu bye birambuka bulungi. Atusindikira n'omutume Nabbi Muhammad, n'amukkirizaamu obuntu bulamu. Nabbi yakola ebintu ebirungi ffenna bye twenyumirizaamu. Senga Nabbi yali yakolayo ebibi, era nandibyogeddeko. Jesus Christ mukkiririzaamu, kubanga Jesus bw'omusomako, buli kyeyakola kituufu, mu budde obutuufu, mu ssaawa entuufu. Bobi Wine mukkiririzaamu, naye Bobi Wine alina ebintu byali mu kukola nze ate byesikkiririzaamu, wadde nga byenzikiririzaamu bingi. Same as President Museveni. President Museveni mugoberedde ebbanga ddene, namukolerako ne mu 2011. After 2011 natandika okulaba nga ebintu ebimu ebitambula nze tebinsanyusa, nga kwotadde n'okuba nti saasasulwa bwe nabakolera. Simanyi oba yeyanyaga oba be yatuma tebampa sente zange, naye saasasulwa, and I didn't complain because I respect President Museveni. Nze ndi wano okuexpressinga what I believe in as a person. I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as Eddy Kenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Bino ebintu byokugenda nga tuvuma ensi yonna, muswaze ensi yonna, byebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okuba nga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa People Power, kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu. Nze nkimanyi muli banyiivu era mulina ebigendererwa byammwe, naye nsaba mukkirize tutambulire mu nsi ey'emirembe. Ekyo kye kisobola okututwala mu maaso. I'm here to express what I feel inside me. Bwe naamala obyogera bino, njagala vidiyo eno mugisavinge. Bwe naaba nfudde, nga bano abantu bwe bagamba nti bagenda kunzita oba okutta abaana bange, musobole okuba nga mugizanyira abaana abaliddewo nti Kenzo endowooza ye yali bweti, and this is my view. I believe in peaceful transition of power. I believe in respect the elders. I believe in respecting each and everyone ku myaka gye, and I do practice this. Abantu ababeera nange, I practice this. I love everyone, however much nti nno tuli frustrated. Nange am part of you guys. Siri musanyufu, nange ndi omu ku mmwe, ndi omu ku mmwe abacomplaining, abanyigiriziddwa. I'm also pressed in my own way, but fighting is not the solution, my people, kubanga kati gwe omuvubuka ow'emyaka 20 ayagala okukulaakulana, bataddewo awo embeera oluusi egenda mala emyaka 20 nga teteredde. Kakati gwe ate byewandifunye kati obifunye ddi? Omwana omuto abadde alina ogenda ku ssomero asome, nayogera. Ayogera bino, nyina n'engeri gye nsobola okufuluma eggwanga lino at any time, kuba obusobozi mbulina ne famire yange. How about you, my dear brother somewhere atalina na passport? So sijja genda nnyo mu bingi, but I'm speaking my mind and I'm ready to die as you guys promise me, but this is what I believe in. I'm independent. I don't belong to any political party. I'm independent with an independent mind. I'm waiting to vote. Nali ŋŋambanga nti ŋŋenda kulonda gundi, era nerinnya nendyogera. Olw'embeera gye mumpisaamu ey'okunvuma n'okunvolonga n'okwagala okummalamu ekitiibwa, kati nasigazza kugenda kulondera ku ballot. Nze mmanyi gwe naalonda. I'm an independent person and I will vote.